Weewaawo. Kakati okuloota kkapa, abantu abaloota kkapa. Kkapa eno twagala tulabe etegeeza ki? Oba kkapa yeekweseemu ki? Okusookera ddala kkapa etuddemu ekitundutundu ky'obulongo era nga etuddemu akatundutundu ak'omulongo mayanja. Kkapa erina ebisolo ebigigoberera gamba nga engo, empologoma, enkima, enfudu, ggoonya, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kkapa etuddemu ekitundu ky'omulongo mayanja. Kyokka etudde mu katundu ak'obulongo obukulu ddala. Naye ng'ate obulongo obukulu ddala butudde mu bwengo. Era engo looza be baana ba nnambi ababereberye. Kyokka ewatali ngo wabaawo kkapa. Era abantu abasinga obungi bw'oba weeyolekerwa nnyo kkapa, mwekwekamu akatundutundu k'engo. Sinakindi musobola okuba nga mu lubaale wammwe dda mwabangamu engo. Era nga bw'oddayo eka n'obuuza n'ogamba, wano twabangawo n'engo, bajja kuvuga nti ye jajjammwe yabeeranga n'engo mu kibanja oba awaka. Abantu abeeyolekerwa kkapa olina okukakasa nga omanya byerya. Bw'obanga oyolekerwa kkapa oba okugiroota awaka, olina okuteekawo ekibya ky'amata mu nsonda oba ewantu owateekebwa ebintu bya bajjajjaabo oba we wabiteeka, oteekawo akabya k'amata. Kkapa teyita yokka, eyita n'omulongo mayanja. Bw'oteekawo akabya k'amata osobola okuteekawo amagi. Kyokka singa obeera Bulaaya watali magi ga nkoko ng'anda, ekiriwo kye kimala. Osobola okuteekawo amagi g'enkoko enzungu. Kyokka bw'oba ogateekawo koonako limu wansi libeere ng'eryatika, lireete amazzi kombako. Oyatula ebigambo bino game nti omulongo mayanja atambulira mu kkapa awamu n'omulongo magobwe, oba omulongo mayanja atambulira mu nsolo enkambwe awamu n'omulongo magobwe. Bwe mubeera mbagabudde amata gano awamu n'amagi, nsaba okugulirwawo, nsaba okusumululwa, nsaba okukakkanya obusungu n'okuneeyimirira mu mirimu gyange ne mu bajjajjange, nsobole okukola nfune obusobozi mu nsi. Awo n'olyoka obiteekawo. Kyokka okyayinza okugabula kkapa ebintu ebyo sitiru n'esigala ng'ekyakulondoola. Awo ng'omanya nti kkapa eno erimu ekirala. Awo ng'omanya nti kkapa eno erabika erimu omusambwa ogw'engo. Akati bw'ogabula amata n'amagi n'olaba nga kkapa ekyakulumba mu bukambu banga eremeddeko, genda oguleyo akanyama ak'ente. Fune wantu owali ngeri y'akasaka. Akasaka oba akati konna. Akati konna oba akati nga keewese bwe bityo, obuti mumanyi obuti obumera ku ttale oba ku nzija oba ewaka oba ewantu wonna. Funa akati wanikako ennyama eyo waggulu. Osobola okuddira afu n'ojawuzaamu emirundi ebiri n'ofunako akanyama akajja mu kikonde n'okateeka waggulu kati. Wansi n'oteekawo akabya k'amata n'oteekawo n'amagi. Noga nti abalongo mwenna batambulira mu nsolo enkambwe, mu ngo, mu mpologoma, mu kkapa, abataagula obutaaguzi mbagabudde era nsaba mujje mulireko awamu n'omulongo magobwe kugabudde. Nsaba kugulirwawo, nsaba kusumululwa, nsaba essanyu
nsaba obweyimirize eri bajjajjange, nsaba obweyimirize emirimu gyange, era nsaba obwanjulukufu mirimu gyange ne mubakama bange, nsaba okukola nga nsasulwa era nga nsiimibwa, nsaba okubeera omuganzi mirimu gyange ne mubakama bange. Awo nno n'olyoka oteeka akanyama waggulu ku kati waggulu wansi n'oteekawo akabya k'amata n'amagi oba abiri oba ana. Okitegedde? Naye nga mulina okwegendereza ennyo ekisolo kye bayita kkapa. Abamu zimanyi okwereeta zokka awaka. Kkapa bw'ereeta ewaka yokka togigobanga naddala. Singa kkapa ebeera nga si nzibi, teridde enkoko, terina kyekoze naye nga yereeta ewaka, gyanirizenga, gyagali, gigabule ebyokulya, noonya amata ku dduuka, gigabule. Okitegedde? Ebiseera ebisinga obungi akasolo ke bayita kkapa kajja ewantu we kateekeddwa okujja. Ewantu we kateekeddwa okujja. Kiringanga bwe munaaba n'emisambwa mu nnyumba oba oba mu luggya lwa kitammwe mulimu lubaale naye nga temumanyi, ate nga mwabanga n'omusambwa ogutambulira mu ngo, kati kkapa laazimibwa mwejja kujja oba mu booluganda awo kwetooloola. Kkapa bw'ejja mukisa ewuwo, era kkapa bw'ejja gula ebyokulya weebuge ogigabule. Okitegedde? So okugisindiikiriza si kituufu kubanga kkapa zeekwesemu ebintu bingi. Ate omuntu alumbibwa kkapa obeerako omulongo mayanja, alumbibwa kkapa obeerako omulongo mayanja. Zisobola okuba zikulumba mu bulamu mu buliwo, ate zisobola okuba zikulumba mu birooto. Kyokka kkapa ezo nkubuulidde enkola n'enkozesa, osobola ozigabula bw'otyo. Ate ne mubaamu oli ng'ali Bulaaya naye nga kkapa zimulumba e Bulaaya gy'ali, zimulumba mu birooto oluusi ne zimutuusaako amaanyi, oba ekintu ne kimunyigira ku buliri agenda okulaba nga kkapa mu kirooto, oba ogenda okwetegereza nga kkapa yeebaddewo mu kirooto. Kale nno omuntu bw'atyo, waliwo omuntu nga biseera ebikolwa bikomyawo, mpewo zikwagala odde ewaka, yonna mulina okubyegendereza. Oyawula ddi nti kati empewo tezinjagala mu kifo w'endi? Okwawula ekintu ekyo kwe kugabulagabula ebintu eby'enjawulo naye ng'empewo teziwulira. N'ogabula amata naye nga teziwulira, n'ogabula amagi naye ng'empewo teziwulira, ng'era omulongo ayongera kukulumba na kifuba. Kuba tugambe mayanja ng'atambulidde mu kkapa, kkapa eyongera kukulumba n'enkya n'eddamu n'ekulumba naye ng'ate amata wagataddewo n'amagi wagataddewo. Awo ng'omanya nti ebiseera bye bibeera mu kifo ekyo biweddeko. Kale nno mulina okwegendereza ennyo mu mbeera bwe zityo. Waliwo wano omukyala kkapa emulumba ewuwe w'abeera ku mawanga, naye agamba nti agigabula amata n'amagi naye sitiiru era eyongera n'emulumba n'emunyigira ku buliri n'afuna obulabe oba obulumbaganyi bwa kkapa, kyokka ng'ate agigabula. Kati nga omanya nti ebiseera bye eby'okubeera ku Bulaaya empewo zandiba nga zisitukiddemu, birabikanga ebikomyawo. Era bw'olaba nga obubonero ng'obwo towaliriza, kubanga kkapa eyo gyenaako mu kkulumba ogigabula naye tewulira, tesiima. Era oba wakagigabula wagigabudde eggulo ate nkya mu kirooto n'ekomawo. Kati awo ng'omanya nti kirabika ebintu bigenze ku musanvu. Sala amagezi okomewo kko, weetereeze ate omale oddeyo. Si kirungi kusika muguwa mpewo, si kirungi kusika muguwa na bintu by'otalaba. Empewo tebasika nazo muguwa kuba ekintu ky'otalaba kizibu. Bw'omanyanga nti empewo ziraka zikombye kwerima, sala amagezi muteeseganye n'empewo bwe zigaana okuteesa ng'olaba zongera bwongezi bulumbaganyi. Abantu abaloota amagye nga gabagoba, abantu abaloota ebintu bibagoba, abantu abaloota nga bagwa mu binnya,
Wala bange bidoto biremedde ko kuba amayo kamera nenge era si tubigaanye. Muganda wange empewo zibonereza, empewo zikuba, ate empewo nzibu. Kuba ekintu ky'otalaba kiba n'obuyinza bungi nnyo gy'oli ggwe omulya mmere. Kale nno mulina okwegendereza ennyo. Kale abaliko mayanja ng'oliko omulongo mayanja nkunnyonnyodde. Obeera weeyolekerwa kkapa oba okusenganga ewuwo oba engo okulaba engo oba okulaba emigga ng'ogigwamu ogiyitamu oluusi giyina amazzi agaddugala oluusi giyina amazzi agatukula naye ng'emigga gikweyolekerwa nnyo. Obeerako abalongo ab'enjawulo mu kitundu ky'amayanja. Kwa mayanja tulaba atambulira mu nsolo, atambulira mu migga. Ate si mu nsolo zokka, atambulira ne mu bintu eby'omu mazzi gama ng'enfudu, gama nga ggoonya. N'ebyennyanja byennyini okubirootera nibyo bireeta akatundu k'amayanja. Oba ng'oloota nnyo enkima, ng'oloota enkima, kisinziira ekirooto engeri gye wakifunyeemu. Mulongo mayanja oyo ng'atambulidde mu nkima, bw'oba ogabula omulongo oyo ogabula amenvu, ffene, obutunda era nayo babiwanika waggulu kati wansi n'oteekawo akabya k'amata n'amagi. Bw'oba weeyolekerwa enfudu omanya nti ogenda gabula magi n'amata. Okitegedde? Akati mayanja ow'emigga nga weeyolekerwa emigga omanya nti ojja kugenda ku lusaalu ewali omugga oba mu kitoogo oteekewo amata n'amagi. Okitegedde mayanja ow'emigga? Kansubire nti otegedde bulungi nnyabo yabuzze ekirooto kino eyeddira engeye. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo akuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.